olwaleero abawagizi ba John Amran Wagabyaliile babadde bawulangira ng'olunaku lw'okumutuuza mu ntebe y'omukuka wa Bamasaba era emikolo gibadde gyakubeera ku kifo ekikolebwamu emikolo gy'ennono ekimanyiddwa nga Mutoto. Wabula poliisi ebadde yalabuddedde obutagezaako okutegeka mukolo guno era yakedde kuyiwa abasajja bayo abawanvu n'abampi okulinnyegera mu nteekateeka zonna ezabadde zikoleddwa. Gena mu maaso nateekateeka zaabwe era balabye poliisi ebeekiise kwe kusalawo okuteeka omukolo gwabwe ku kitebe ky'Obwamasaba e Maluku ku makya g'olunaku olwaleero nga bakulembeddwa n'abakulembeze mu Bwamasaba era John Amran Wagabyaliile n'akolebwako emikolo gyonna n'atuziba mu ntebe y'Obwomukuka wa Bamasaba. Poliisi ebadde yagumbye Mutoto bino lugigudde mu matu n'esalawo kubanganga wabula egenza okutuuka nga tekyalina kyakuzza kubanga Omukuka badde bamutuuzizza dda wabula balemesezza okuyisa ebivulu ku nguudo. Eric Mukana akola ng'omwogezi wa John Amran Wagabyaliile ategeeza nti emikolo gyonna gikoleddwa era bafunye Omukuka agenda okubatwala mu maaso. Bamulonda mu mwaka gwa 2022 tubadde tunaba kumutuuza olunaku lwaleero ku makya ga leero tutuziza Omukuka waffe Wagabyaliile Amran John. Eric Mukwana ategeeza nti mu kukola emikolo gyabwe gy'obuwangwa tebeetaaga kusooka kufuna lukusa lwa poliisi oba gavumenti era gwe batuuzizza y'Omukuka agenda okulembera Obwamasaba. Kati guno mukolo gwaffe gwa nnono si gwa jenda yeesalawo ffe tugiwaalinnya nti ono Omukuka waffe. Tubeera ne imbalu e Mutoto abantu miliyoni zibabeerayo naye abantu bayita okujja ng'abagenyi poliisi tugiyita okutuwa obukuumi. Mu kwogerako ne John Mike Mutoma naye yagwanyisa entebe y'Omukuka wa Bamasaba ategeeza nti ebikoleddwa byonna bibadde bimenya amateeka kubanga okusinziira ku buwangwa bwabwe omukolo gw'okutuuza Omukuka gukolebwa mu lujjudde ng'ensi yonna eraba wabula si mu nzikiza nga bwe gukoleddwa olwaleero. A coronation when he whereas he is not a legitimate and legally elected controller. And that's why it became a mess issue by doing it in the middle of the night. Wabula Mutoma nanyiza government gyagamba ati kanalu zalami vile jone jini mwa Masaba luvamala kugana okuteeka mu kyapa erinnya ly'omuntu omutuufu eyalondebwa okuba kulembera. Whatever they wanted from the cultural institution they have submitted, and in their submission it is Jude Mike Mudoma who is properly and legally elected as a cultural leader for India Masaba. Omwogezi wa poliisi Mosoza Erigon Rogers Taitika n'omubaka wa gavumenti mu kitundu kino John Rex Achida bategeeza nti okulinnyegera mu nteekateeka ezabadde zitegekeddwa kyavudde ku kaana eziri ku njuyi zombi era abadde bagezaako okutangira mbeera ebadde eyinza okubeerawo singa omukolo guno gukoleddwa nga babadde bateeseteese. Tetunafunako directive ngaffe security okuvaayo tuwe abantu bano obukuumi okulaba nga bateekako Omukuka. Tetunagifuna era gye tulindiridde. There is no coronation. So if others have done it in the bedroom, if they have done it in the sitting room, on under the tree in front of their houses, those are private matters and it is not official. Obutafaanako ng'ebitundu ebirala Omukuka atuula mu ntebe okumala emyaka etaano gyokka oluvannyuma abakulembeze mu Bugisu ne baddamu okulonda Omukuka omuggya wabula ku mulundi guno bafunye enkaayana nnyingi oluvannyuma lw'enjuyi ezeegwanyiza entebe eno obutakkaanya na byava mu kulonda. Robert Nestwe Kayongo ne Nelson Gonsia, BBS Terefayina, Mbale. Saba minista wa Uganda Robin Nabbanja agumiza abantu